Mukecho chalero, Munamagye afugumye ebola atami abasawo badduse ebeye mere kaye, Banayuganda Balabudwa. Ekilwadde kyebola kyongeddwe okwekalisiza ku ggwanga lino. Amawulire agavudde Minisitule y'ebyobulamu gakakasizza nti kaakano kirumbye disitulikiti endala ey'ebunyangabu era eno ewezezza disitulikiti ttaano ezaakazuulwamu olunabe luno. Disitulikiti ezaakakasibwamu ekirwadde kyebola kuliko ye Mubende, Kyegiigwa, Kassanda, Hagadi kaakano kwegasseeko ne Bunyangabu. Minisitule y'ebyobulamu egambye nti abantu bala basatu be bazuuliddwamu ekirwadde olwaleero nga kaakano abaakazuulwamu bonnaamu omugatte baweze 41. Waliwo n'omuntu omu afudde ekirwadde kino nga kaakano abaakafa omugatte baweze 9. Emmanuel Ainebyono, omwogezi wa Minisitule y'ebyobulamu agambye nti abantu 24 be bakyali malwaliro bajjanjabwa n'abalala 72 bakyabalondoola. Ebyo nga biri bityo, abasawo abeegattira mu kibiina ekya Uganda Medical Association balabudde gavumenti nti omuwendo gw'abasawo bannaabwe aboolekeddwa okudduka mu malwaliro mu kiseera kino gwandyeyongera singa eremererwa okutereeza embeera mwe bakolera okutebenkeza emitima gyabwe. Abasawo baagala gavumenti bawe ensako emanyiddwa nga risk allowance eweebwa abantu abakolera mu budde obwakazigizigi nga era tebalibwa ku musaala omusawo gw'abalina okufuna ogw'omwezi, kyokka nti n'ezo zebaali balina okufuna mu kiseera eky'okujjanjaba abalwadde ba COVID-19 na kaakano tebazirabangako ate nga bannaabo abamu baafa. Okuva ekirwadde ky'ebola lwe kyakakasibwa mu ggwanga lino, abasawo abamu bavudde ku mirimu naddala abali mu kugezesebwa ne basaba abakyusi b'amalwaliro gye baali bakolera okwetegula ekirwadde. Abasawo mu kibiina kya Uganda Medical Association nga bakulembeddwa mu president waabwe Dr. Samuel Oledo ne ssaabawandiisi Dr. Herbert Luswata mu lukungaana lw'abannamawulire batuuzizza emulago bategeezezza tebagenda kukkiriza kuteeka bulamu bwabwe mu matigga. Ebbanga ligenderedde naye nga basuubizibwa busuubizibwa minisitule y'ebyobulamu nga tebannaba kusayininga wantu wonna okuba nti basobola okufuna ssente ze twandiyise eza risk allowance era tebannafunako yadde n'ekikumi, kyokka nga mu kaseera ke kamu abamu ku bo olwedde batandise okubanga balwala ate nga olwedde tulina n'omu afudde ku ssaawa zino. So kintu kino kibawadde obwennyamivu bungi era nga batugamba nti tugezeeko okupushinga minisitule y'ebyobulamu ebenga ekola ku nsonga zino basayininge ssente zaabwe za allowance. Tulina history mbi ne gavumenti yaffe nti bwe twalina wano obulwadde bwa COVID-19 embeera yaliwo era mu ngeri y'emu nti abasawo baagenda ne balwana nga balwanyisa obulwadde bwa ebola ne beewaayo gavumenti n'ebasuubiza ne bajeesiga era nitufiirwa abasawo abasukka mu 50. Baneda abawabudde Minisitule y'ebyobulamu efuneyo abasawo abaali beetabyeko mu kulwanyisa ekirwadde kino mu mawanga amalala bagabana obukugu n'abasawo baakuno. Kye kinaddako singa baba nga bafiridde mu lutalo olw'okulwanyisa obulwadde bw'ebola. At least bannaffe Magye bwe baba bagenda mu ntalo balina pulaani eredi eziri gazeted gavumenti z'erina nti Owamagye bw'aba afudde famire bayinza okugiyamba mu ngeri bw'eti ne bw'eti. Baba babimanyi era bagenda okulwana mu ntalo ng'akimanyi asobola okufa naye ng'amanyi ki ekiddirira ku famire. Luno lwe tulimu butwala lwa byabulamu olw'abasawo era nalwo lutalo, so pulaani zino ziba zeetagibwa kuba omusawo bw'aba nga agenda okulwanyisa obulwadde bw'ebola naye nga at least alishwe era amanyi ki ekinaddirira ku famire esinga aba afudde kiyinza obbaleetera okuba nti bagumu era kibaleetera okuba nga bafuna obutebenkevu ne beewaayo yonga bali mu mbeera ennungi ne baweereza nga bagumivu. Obwakabaka bwa Buganda nate bujjukiza bannayuganda bonna banyiikiridde enkola eya bulungi wansi bajjajjaffe kwe baazimbira ensi yaabwe n'okusiga ensigo ey'okwagala ensi yaabwe n'okugirumirwa nti era omutima ogwo okuva lwe gwavaawo kye kivuddeko ebibamba bye tulaba ennaku zino. Okubumbuluka kw'ettaka, amataba, ekiya n'ebirala ebyeyongera mu ggwanga lino, abakulu mu bwakabaka bagamba nti businze kuva ku bantu abonoonera obutonde bw'ensi, abantu ne basaanyawo emiti nga tebalina kulumirwa kwonna n'okulowooza ku Uganda ey'enkya n'entobazi n'emigga byonna ne basaanyawo busaanya. Buli mwaka ssabbiiti esooka mu mwezi ogw'ekkumi, obwakabaka butongoza enkola ey'okusimba emiti n'okola bulungi bwansi omuggundu ng'ekigendererwa kyakuzzaawo obutonde bw'ensi obutaaguddataaguddwa ennyo. Enteekateeka eno ey'omuggundu ey'okusimba emiti okwetooloola Obuganda ya kutongozebwa enkya ku bbalaza okutaasa obutonde obusaanyizibwawo entakera.
Minister wa Buganda avunaanyizibwa kulungi bwansi obutonde bw'ensi ebyobulimi n'obwegasi Oweekitiibwa Maria Mayanja Nkalubo agambye tekiseera kituusa abantu bataasa obutonde n'okusingira ddala nga basimba emiti n'ebirala n'okutaasa obutonde bwonna obubaliraanye. Tumamala okulonchinga olunaku lwe tutongoza wiiki eno tusuubira nti buli muntu yenna Obuganda emu Uganda okutwalira awamu ajja kubeera ng'akolayo omulimu ogwa bulungi bwansi ng'asimba omuti nga yeeyonja n'okuyonja emyala jaffe tuyina okulondalonda obubeera n'obucupa nabwo butufuukidde ekizibu kubanga bye bibikira emyala gino ne gitatwala mazzi ne ganjaala ate ne galeeta obulabe. Oweekitiibwa Maria Mayanja Nkalubo akunze Bannayuganda bonna okutwaliramu okukola bulungi bwansi mu bitundu ebyo gye babeera olw'okuuma obuyonjo n'okwegobako endwadde n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Okutandika n'enkya mufeeyo okula nga mukola emirimu ebintu byonna eziyimiriza enkola ya buli mwaka okweyonja essira nga tulitadde ku kusimba emiti. Buli muntu simba omuti awakaawo ku luguudo w'oyita oba mu kifo gy'okolera oba ku ssomero gy'osomera ate ogulabidde odde wali osirike. Abaamasaza tulina endokwa gy'ez'emiti era wano ku ssomero weziri ddala mingi tusuubira nti bajja kujja. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku by'emiwendo n'ebibalo ekya Uganda Bureau of Statistics kirabudde Bannayuganda okwerinda ennyo emiwendo gy'ebintu egyongera okwekanama n'okusingira ddala emmere newankubadde ebbeeyi y'amafuta ate etandise okukka. Alipota ekitongole kino enva nnyuma era zenti emiwendo gy'ebintu gyongedde okulinnya okutuuka ku bitundu 10/10 okuva bwe kyali mu mwezi oguyise ng'emiwendo gyalinnya ebitundu 9/10. Emmere okusingira ddala omuceere, ebijanjaalo, amatooke, sukaali, akawunga aka muwogo, mukene n'akawunga ka kasooli bimu ku bisinze okulinnya bbeeyi. Edgar Niyimpa ne Maguma Godfrey abakungu mu kitongole ky'ebibalo bagambye nti emiwendo gisinze kwekanama mu bitundu eby'omu bibuga n'okusinga ennyo ekibuga ekiyalwa n'embaale songa wano mu Kampala gibadde yaddeko bwogeraganya n'ebibuga ebirala. Kivudde ku bintu ebikozesebwa ebiri mu kibinja kye tuyita koa. Koa kati erinnye eri ku bitundu 8 n'akatundu kamu naddala omuceere gwo gwalinnye ebitundu 32 n'obutundutundu 2 wamu ne sukaali eyalinnye ebitundu 29 n'obutundutundu 3 tunulako ku side endala ey'ebyempeereza yalinnye ebitundu 4 n'obutundutundu 5. Maguma agambye nti n'emiwendo gy'ebintu ebikozesebwa mu byenjigiriza nabyo ate byalinnye ebyetaago ku mutendero gwa primary ne nassara ate bye byasinze okwekanama soma ku mutendero gwa secondary biri yadde yaddeko. Emiwendo gy'amasomero nga gyalinnye ebitundu 12 n'obutundutundu 8 nga mu nassare levels zaalinnye ebitundu 16 n'obutundutundu 2 ate primary kuva ku P1 okutuuka ku ky'omusanvu ne birinnya ebitundu 17 n'ebutundutundu 4 ate secondary yo n'erinnya ebitundu 12 n'obutundutundu 9. Ekyemmere omuli ebivavava amatooke byo byalinnye ebitundu 3 n'obutundutundu 3. Irene Musitwa Namugenze omukugumbi ebibala agambye nti okunoonyereza era kulaze n'emiwendo gy'ebizimbisibwa nagyo gipaaziddwa nnyo. Twagadde okwongera ku ebintu bye tulondoola gye twandiise basket nti ebyo ebyaliwo mu 2006 bingi kugenda n'akatale nga bwe kali bigenze bikola ki bikyuka era nga n'emiwendo gikyuka. Twangadde n'okwongera okukyusa kw'ebyo gye tujja emiwendo luli kampani ezali zimba kati ennaku zino zeeyongeddeko so twagaziyiza abo abatuwa emiwendo. Tulabanga ebyo ebikosebwa mu kuzimba byeyongedde n'ebitundu 9 n'obutundutundu 3 ku buli 10. Tulaba nti emiwendo egifulumye leero kijjayo ekifaananyi ekirungi ku mbeera y'ebizibisibwa nga bwe bitambula. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo.
nyigirizibwa dembe lyo eriyo bwebange dembe lya kutusibwako sahara muchuzi mixi akanzali akazitoye mpazo nezifuno obuwomi obusukulumu sako sahara tanga wiziti amajani agawa chaiwe dekende na yenafuno obuwomi obutagambika byakakasibwa UNBS ngabiri maduka gonna. Kimenya mateeka omukozesa okugaana omukozi okuwummulamu nga mukyala wa azadde obanga avuddemu olubuto nga munamateeka Jody Mabali bw'annyonnyola. Singa omukyala ayina omwami, omukyala oyo n'azaala oba n'ava mu lubuto, omwami we akkirizibwa aweebwa ennaku nnya mu mateeka nga tali ku mulimu asobole okugenda okulabirira n'okubudaabuda mukyala we azadde oba avuddemu olubuto. Omulabirizi w'emityana kitaffe mu Katonda Dr. James Mukomeko Salongo mweraliikirivu olw'abantu basusse okuzimba ebizimbe mu ntobazi ne beefuula bannantagambwako nti bano be baleetedde eggwanga lino ebizibu n'amataba okweyongerera n'abalala ne bafana okufa. Omulabirizi Mukomeko okwogera bino abadde mu kkanisa ey'obusumba bw'ekiweesa mu muluka gw'ebiwabigalo mityana babadde ssaako abaana 189 emikono. Agambye nti amataba agatta abantu ensangi zino n'okwanjala mu mayumba kivudde ku bantu ab'emitima ebibi abonoonya obutonde bw'ensi. Bishop Okomekera asabye abazadde b'abaana abasiddwako emikono okubakuumira mu kkanisa n'okubakuumira mu mpisa ez'obuntu bulamu. Ensi etabanguse nnyo lw'embeera y'obudde ekyuse naye ng'evudde ku bantu okweyagaliza nga buli muntu akola ye kyagenda kufunamu. Era bangi tebafuddeeyo na kwonoona ntobazi ate n'abavunaanyizibwa okuteeka abantu mu ntobazi nga babajjako ssente. Eggwanga ligenda kugwawo bino biri newaffe mu byalo emityana kyokka n'ebitundu ebya Kampala nga bwe tujja tulaba ng'entobazi zizimbibwamu abayindi n'abantu abalala abalowooza nti balina amaanyi mangi nnyo era tebagambibwako. Kino kya kabenje nnyo eri eggwanga. Mu ngeri y'emu obusaba dinkoni bw'emmengo mu bulabirizi bw'ennamirembe butuuzizza n'okulayiza abakulembeza ebitongole eby'enjawulo ebinaayambako okutambuza emirimu gya yeekaalu ya Mukama okumala ekisanja kya myaka 3. Abalayiziddwa kuliko abakulembeza ba Mothers Union, aba Fathers Union, abakubiriza n'abalala. Babadde atuuza abakulembeza bano mu kkanisa y'omutukuvu Luka Ekibuye ssaabadinkoni w'emmengo Venerable Canon Isaac Membe Kijambu alabudde abatuuziddwa okwewala ebyobufuzi n'entalo mu bukulembeze. Tubasaba nti wakati mu kukulembera baleme okugattamu ebirala. Abalala bali mu politics naye bajjeeyo byonna ne babireeta eno ate nga tebajjeeyo bya kkanisa kubitwala mu politics. Kale twagala okubeegayirira bayimirire nga beesigwa nga baamazima n'okukuuma ekisibo kya Katonda nga kiri wamu n'okulaba nga tugenda maaso mu byenkulaakulana. Amaka gasoomoozeddwa nnyo kuva lwe twayingira mu biseera bya COVID-19 tireese ebyo bantu kutatambula mu kkubo basaanidde okutambulira. Empisa zaffe ez'obuntu bulamu ng'eggwanga nga bazisuula ate ne kkanisa byeyigiriza nga nabyo babisuula tubeegayirira okukomawo. Francis Nalukoro omukubiriza w'ekkanisa akuutidde abalondeddwa okumukwatirako okunoonya ensimbi ez'okumaliriza ekitebe ky'ekkanisa y'obusaabadiikoni. Mujje tukwatire wamu kati omulimu ogukyatuliko wano kwakuzimba kkanisa yeggwe nga n'emyaka ebiri teginaakola kugwa. Bagamba nti agali awamu ge galuma ennyama. Abakulisaayo bonna bonna n'ab'okuva ne mu busaabadiikoni obulala bajje tutambulire wamu tulabe nga tumaliriza ekkanisa. Mu bufu bwemu obwo omuyima w'essomero lya Queen of Africa Lubaga SS Reverend Father Moses Kiyimba alaze okutya olw'okukkiriza kw'abantu ba Katonda okweyongedde okusebengerera buli lunaku ekivuddemu n'abamu okusuula obugumiikiriza n'obutakyakwatibwa nsonyi. Omusasulo Reverend Father Kiyimba abadde akulembeddemu ekitambiro ky'emmisa ekyetabiddwamu abayizi n'abakulira essomero lya Queen of Africa Lubaga mu kutwala ettoffaali ery'okuzimba ennyumba y'abakulu yeetaaga ensawo za sementi 200,000 n'agamba nti okukkiriza okutono kumaliramu ddala abantu essuubi ne kubamalamu n'okwagala.
okukiriza kwe kutuyamba okuguminkiriza kubanga obwesige tuba tubutadde mu Katonda gwe tumanyi nti wa amaanyi Katonda ajja okutusumulula mu mbeera ezinyigiriza obulamu atuwe essanyu n'emirembe bye tuyayaanira mu mitima. Okukkiriza kutukolera ebintu ebikulu bisatu: kutuyamba okunyweza obwesige n'essuubi lyaffe mu Katonda, olwo ne tuguma ne tuguminkiriza. Kati mukyalina okuguminkiriza naye mu bbanga eriddako Katonda awo ngenda kubakolera kye musabye. Cathedral Administrator wa Lutikwe ya Rubaga Reverend Father Chiriz Mayanja agambi nti bacheta against simbi ezwelela dala na sababa Kristu okubadde okirira. Tugenda okuzimba enyumba y'abakulu okujimaliriza kuba bagiserekate yaggwa omulimu gujja kutwala biliyoni 2.5 naye nga ensimbi zino tutandiseeyo kwera tujja kuzisonda mu bannalubaga kubanga okusinziira nga bwe bazze bakola nina essuubi tibajja kusonda ssente zino ate tutandika omulimu guno mu Januari naye twebazisa nnyo bannaffe bano ne beetikkira ddala ettaffaali ya 3 million era tukubiriza n'abalala bonna mujje wano mulamage ate muleete ettaffaali sira twalitadde ku sementi abajja okulamaga baleete sementi anaatuyambako okulaba omulimu guno gugwa era tugenda gukolera emyezi 6. Omumbeja Sister Elizabeth Namalwa nga yakulira essomero eryo awadde ettoffaali lya bukadde 3 ne yeebazannya abakulira Lutikko olw'obuyiiya buli kadde ery'ekereziya n'okuteekawo ebyenjawulo ebitumusa ekereziya wa Katonda. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajana agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanilla wanywe dekacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supermarket zonna. Modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo era gyeyune okuva mu Uvrage Ebanda. Budu singo Bulemezi ne Busiro besozi oluzannyo olwa semifinals mu mpaka ezamasiza ga Buganda ez'omupiira ogw'ebigere bwe bawangudde empiira egy'okuddingana ku luzannyo lwa quarter finals leero. Budu eremaganye ne Mawokota twali alengedde katimba ka munne mu kisaawe Buwama kyokka Budu eyiseewo ku mugate gwa goole mu ku bwereere kubanga eno yagiteeba mu luzannyo olwasooka e Masaka. Busiro ekubye gomba goal 3 kubereye mu kisaawe ssentamu era Busiro bwete eyiseewo ku mugate gwa goal 5 kwemu kuba mu luzannyo olwasooka Kabula Soke yaluwangula goal 2 kwemu. Singere Maganye ne Kyaggwe tyalengedde katimba ka munne mu kisaawe Mityana oluzannyo olwasooka Singo yaluwangula goal 1 kubereere mu kisaawe Nakisunga Mukono era bwetyo Singo neyitawo ku mugate gwa goal 1 kubereere. Bulemezi eremaganye ne bwekola goole emu kwemu mu kisaawe e Kasenyi ng'oluzannyo olwasooka e Kasana Luweero Bulemezi yaluwangula goole emu ku bwereere era bwe kiyiseewo ku mugate gwa goolo 2 kwemu. Empiira ku mutendero gwa semifinals gigenda kuzannyibwa nga 9-16 omwezi guno era Singo yakutunka ne Buddu ate Busiro bazuzumbe ne Bulemezi. Ebyonga biri bityo Villa Jogosa Rongo etandise na buwanguzi mu mpaka eza Uganda Premier League ekubye Gaddafi goolo 2 ku bwereere mu kisaawe Wankulukuku. Ate mpaka eza Premier League ebungereza Manchester City eraze eryanyi ewutudde Manchester United goolo 6-3 era goolo za Manchester City zitebeddwa ba mujizita swaba ba babiri Erling Haaland yatebyeko 3 ne Phil Foden n'akuba goolo 3. Eza Manchester United zitebeddwa Anthony Martial atebyeko 2 ne Anthony Santos n'atebakemu. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Roman Tiles amabaati gooseresa ekizimbe kyo akasolya ne kawangaala ne kirabika nga kyanjawulo nnyo. Gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Lansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu 0702-699-337. Munamagye yawambye obuyinza Burkina Faso Captain Ibrahim Traore alidde mu ttama alangiridde nti kaakano eggwanga limulimu 5 era n'amuleetako essagaliko ajja kulaba akamufaamu. Mukulembeze omujja waatuukidde okangula ku ddoboozi ng'olwanira bawagizi be beeyiye mu kibuga ekikulu Wagadugu ne batuuka n'okulumba ekitebe kya Bufalansa ne bakolerayo effujjo nga balumiriza nti abadde pulezidenti omukyawe Henri Paul Sandago Damiba bwe yadduse yasibidde ku kitebe kya Bufalansa nti era be bamukwese munda mu kitebe ekyo. Munamagye Traore kennyini ye yasoose okulangirira olunaku lw'eggulo nti Damiba obuddamu yabufunye ku kitebe kya Bufalansa nti era eyo gy'apangira enkweze ez'okuddamu okulumba Awambye Buto.
Abekala kasi balumbi ekitebe kya Ufalansa wabweru bakumyewo omuliro ne bagattako kasuka amayinja munda kyokka poliisi ya Burkina Faso bakubyemu omuko ogubalagala ne babuna emiwabo. Bufalansa yeganye eby'okukweka Damiba songa ne Damiba kennyini abisambaze kyokka tayogedde wawe ye kukumye. Burkina Faso yaguddemu nnaba olunaku lw'eggulo amagye nga gaduumirwa omusajja abadde tamanyiddwa n'akamu nga ne magye ali ku ddaala lya bwa Captain Ibrahim Traore. Mwega afundise government ya Damiba abadde tannabugumya na ntebe eyo nga naye obuyinza yawamba buwambe juzi ku ntandikwa y'omwaka guno. Bano okuwamba balumiriza Damiba nti alemereddwa okulwanyisa bannalukalala abaisiraamu abamamidde obukiikakkono bw'eggwanga eryo ng'eno y'ensonga y'emu buli yawamba gyezeeyeekwasa. Captain Ibrahim Traore kaakana afuga Burkina Faso wa emyaka 34 egy'obukulu gyokka n'amagye agayingira juzi mu 2010 n'okumusuumusa kuba captain baamusuumusa juzi mu mwaka 2022. Banafe, ge mawulire ekiro kya leero tubagala nnyo okuyobujjajja agundegunda masomoji.